abazira to appreciating abazira bonna nga tutuna bagenda omubaka ama producer bangambi waliwo omuntu ngoyina okwebaza bbaawo babba gomwami yina okwebaza mukyala abantu abamba nete mwagali kamuyina emize ngomuntu muzira era nga agamba ani ayetulisi bamukyeye nga ani ayagala omwana oyo ani ayagala afi kati nzinja era kulaba kubba walita dansa ole muzira nabakyoyo boyfriend oba bawalita dancer nino omudali gwo mulina la omwana twali ludda wana show Mr. Simakula nakola bwati neye kuba pa nugamba bende mwana wabandi choyogwa njagala nabe kubawe mulimu banango omuntu gwe mumanye yonga yombo mu matekuli silika ko nuga mukama katonda wange muba abantu abanga tuta kwa kubawe nalinya la kubawa chamimu gokola naye mnate no biko mnanga msajja atumukaka muzibu omwana oli muzibu ndozera asana mudali biko janku wo mudali owasenga nantume asana mudali midali midali mingi tugena bamenya omulutambu bane balala bantu nga mwetaga midali nga mutuweleze kubambi bamwe tubayiko kye tubawa ne bakazi ba gundi bafune midali abaluwasa dumu na mwewe mukama kolna kolwa lero kakati waliyo omuntu tata waleka famire wafa atulo otanse kuogera na bafunku vile njogera ne tata wo atuti wange yafa famire ye egenda mas kakati omwami bambi nga yakola byakoze famire najikolerera era nga mune musomye mubaddewo tata yafo ine myaka emeka anali nkuze waliyo kuzeemu muli nkuze waliyo kulide mtu ali mu myaka abiri nga afunisiza no olubuto aba kale kati gwe bive musigwe gwe njogera ko kakati nga waliyo chali muto muzeyi babiri be yakotogera bokka nena abo bakula nena abo bakuze kati omzadde nga we yafira tata we yafira mama we yafira aina byali kakoze bine ebintu nga mubikuliddeko kakati nagenda nafango muwala okyabadde okyali muto akazaala yokana kambubiri nofuna n'omulenzi wo bambi omulala afa nalekana mwana ogambo mumula mirembe ne simanye nti onaatererayo kakati kubyabadde akoze ebyo byennyini abadde ne motoka iyo etandise okubaako emirimu gyekola bizinesi ye yali agikoze byonna omukyala neyefunirayo omulenzi we kati kati omufu ekikabu ekito gwe tuyita foreign hero yakola bye yakola kati bye bibabeezaawo abantu bibeezaawo omukyala ku bantu babeddewo ku bintu byabafu tuze babuuzaako bambi bobanga osaba essaala eyo omufuwe mumuteekemu mulenzi gwo oli mu luvesti mu ntebe y'omusajja n'ekifaana kuba abaana baagalula kutataabwe kikyaliwo mu ddiiro naye otuula n'obogwa hafi jangu ompe caayi tata obadde ogamba kitatawo muto naye nga tatawo omulaba wali waali no, n'obutono nakukumanyirwamuko kubanga kuyita omuntu atali tatawo tata ngaomumanyi akuzaala omumanyi omulaba n'omulaba abaami mwawasa mwakola ne mukyalawo ayina ova famiry nga mukyala yali asinga bambika sente ayina amaka yagazimba galeka bulungi nnyo naye omukyala n'afa abaana webali ne tata wali tata yawasa omugole mwali mu nyumba nyumba ya mukyala we ya ate baali bampeta kati nga mugole oli awo mu nnyumba ya mujja omujja we yafaifaibeku ebiri ebyembaga nno n'ebbaawo byonna bikyali abaana bajja nyiiga eitha gwe fuluma n'ebifaanyi bya mami birina obbeerawo naye kati nze mba najja omwesoozi ogubeera mu nnyumba omaye abakazi timunyiigira n'ebitabakwatako oli mu nnyumba ya mukazi gyeyazimba ate onyiiga so mu mbeera ng'ezo bizinesi zikyatambula bulungi naawe osaba oweereze ku maama wo naye ng'obimanyi byonna omwami wo bye yatandikirako by'oli munno eyafa bambi muteeke mu ssaala foreign hero ababeezezzaawo abaana bo basomera ku sente za mujjawo oba omwami eri sayidi abaana bo basomera ku sente z'oyo omwami eyafa byonna tewali kukolima naye ate singa tekwali kufaako osanga naawe abo tewandibalekera ebintu byaffe naye nga mutuwanga abatuyamba babalinde mukule ebiseera ebisinga mubanga amuyamba ngaakyali muto ewe bwakula so then nammwe ba uncle abasigala mu kintu kino bambi oba bamaama bakyala babataata baffe abasigala mu kintu kino naye ng'okivuze bulungi
ngola oyongedde nako oyongeddeko bulumu baaleka mukaaga kati buli 10 nabo bibiri webale nnyo sente zino sente simbi nosolo ko sa sente zo muntu no genezwe yonge yo multiply yaleka room zibiri biri ziri weza mirundi esa no yongerawo nga ziweze mama eyajja tolidde buli tosombye ngo otwala tata omuzimbye tata ato mutukumide wakati yandi badde mukyala nga wakuna abana amaaso zadde baganda baffe feke nyini totukotogedde yes amasomero mama singa tuteka muziri ordinary schools nayo wagamba aha badde wano nabange basomere mulino tubalansinge kale to kuba munna yasiye yatanyamwe kusente za mama wasalawo era sigalenga tusoma omulala munanga agaana oba babe nabasomera marungi nayo ogejide kusente za tata notanyiga nnyo kuzimba nnyo mutima eh abana bakulangide nayo gumye basikulangide mankujukiza kabo zijukiza nechibachi na mama ba anko nga abana ojja n'omuvuga n'omutwala ku ssomero mu motoka eyali eyataatawe ne school fees ozitwalayo mu budde kale bambi nga tokotogedde mwana kye kigambo ekituufu famire taata omulabi mama omulabiridde tweyanziza nnyo tweyanzege bambi muli bazira bangi tebabikola abantu abagamba omufu agenda kudda dikanneeyagali kanneriire mwabba ssente z'abafu bakyala baabwe mwababaka amayumba abaana bali eyo bajeera bannaye mwe tetumanyi bikoli mu bye musaana naye mwabasigaddewo wadde tamukikoze nga mbadde bwe kyandibadde kibeera naye mugezezzaako akanyomero akaleero mukama kabadde kagenda gye famire nga mwabba ebintu by'omugenzi abaana be ne babonaabona ne mubikozesa ne biggwawo kati nga muli baavulunkupe nga abaana bali successful tubangaliza olunaku luno Wakati muntambuza yo mukwano gwa mwe. Kati ulibiza kama kalero mu programu sumulula wana ku BBS Telefina eyafe.